Okay, Uganda lifestyle mwe banyo kwanga mtugobera mikono jangi James Zileo na muli mutya. Abe Dubai mbatumide kone Abu Dhabi enakusomezi 5 fresh kid is coming in the building. Yo. Mwete kirenga msamba jja kwa wali. Kakati tuli sponsored by Arena Hotel Kawanda M&S Property Consultants muli mutya. Ankolo kwa goli bulunje Auntie Rose. Kakati buli wale TV ne kirunji we kiva. Oduva nyumuro kubera nga tata wa fresh kid Paul Mutabazi yale meseddo gende bulaya nabanga tajja kugenda nebigwa nabanga kitadde bwatyo bana wagayi bale blessed cards bintu bigeze bichukira ddala omukulu ono mama Fina avuddeyo namuwa emitwalo gyensimbi so si mitwalo avuddeyo namuyita namuwa obukadde busatu abongere business ye yokusiga Qtex jukiro omukulu nakolera ku Galilea ya Plaza waina akafuwada sikira Qtex we mpola mpola mama Fina sasa unagama ati munange okusinzira kumera jenabe musajjono zandi banga bulali ansimbire musumbuwa nagama ati yenga ye mama Fina yali abaddeko mu mbera yo bwavu amanyi kitegeza obwavu okuluma era agama ati lwabera opportunity yo najja basodo kufuna abayagala giterewo omuntu oyo amuli close chovola bayina omutimo kuguyamba abantu kubanga nayo yali ko mwavu bwati sasa unagama ati kakwa top kadde busatu abwe tata fresh kid tata fresh kid ayongere sende zino mu business ye yokusiga Qtex azimbe beauty pala tata fresh kid namugamba da kole fresh kid beauty pala bajja kufuna sente ye unyono okwe unyana emunaki okwe buza magazine ndoza so bogu to bogenda okubera era agabye nti atakomya wagenda kwata ticket ye nyonyi eye London fresh kid bali bafunye shonga ye London mama Fina agenda kusasulira tata fresh kid Paul Mutabazi ticket eye nyonyi asolo kubanga agenda ke London agende mutabani we eno ya musubido yaise so echo chamanyi mwana mama Fina nange mpa ku sente ni yagaleko nyongereko mu company ne ya Uganda lifestyle banange kinonga chika so checho mama Fina bale nyo mutimo omugabiera omuyambi ogwo regardless ebigenda maso wabadde obukado obusatu luli wawayo okuzimba gundi okuyamba kaba na benda kaseke tetwa komyo no mwana gubako ile masese nansa na wakota milioni 3 dozo nozi wayo nange kamera yange yononika nange sabo mpe ku sente ne yagali kamera yange yagwana left side cha kula bulunji so checho mama Fina weba nnyo mutimo ogubambi go koze weba nnyo weba lidala okubanga oyamba abantu tata fresh kid olambu chukide dala by the way.